ekiri mu Haiti kikuno abayaga abatasibazi kuwa yabamaliriddo okuwamba ekibuga ekikulu Port-au-Prince. Wawulya bino nga abayaga batandise okuwamba ebimu ku bitundu eby'ekibuga kino ekikulu. Omukago ogutaba ebina by'abayaga oguyitibwa Vive Ensemble okufale gwatandika omwaka oguwedde okugatta ebina by'abayaga ebitali makambugu gukoze fujjo ku bitebe bya gavumenti ebiwerako okuva mwezi ogwokubiri omwaka guno, era mu nnumba zino mwe mwava n'okulekulirako yali ssaabaminisita w'eggwanga eryo mulamba Ariel Henry. Okuva ku lwokutaano oluyise, ekibuga Port-au-Prince kiri ku muliro gwennyini. Abantu 10 badduse mu maka gaabwe okwetegula okulwanagana wakati w'abayaga ne poliisi. Kampuni y'ennyonyi ya Spirit Airlines nayo ewaliriziddwa okuyimiriza okusaabaza abantu olw'embeera etabuse mu ggwanga eryo. Gye buvuddeko, gavumenti ya Kenya yasindika abasirikale baayo bagende bayambeko Haiti mu kwanganga ebinja by'abayaga, wabula agava mu ggwanga eryo gagamba nti poliisi ya Kenya talina kyebayambye. Era gavumenti ya Haiti kati ewanjagira kibiina kya mawanga magatte kibasindikire ku magye. Muleka abantu berwaneko nabo bayiye obulamu. Ebirala byonna mmwe mubirina. Enkola etwavuwaza abantu bagimaliridde yebeteekebwa mu nkola. Naye ffe tugamba bw'obooli abantu bw'omala obbagaggawaza ne bw'ogamba nti muwe emisolo bagiwa friire ate. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tanyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyo akutuusibwa kunena habo mouthwash ly'eddagala ettuufu lyenagakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bw'osenya obbamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nena naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasa zonna yakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne langi wa Globo aleetawo enjawulo ku bisenge. Weefunire langi ya Globo ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Ngabali wamu ne Baluswata Property Consultants batunda ettaka ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga. Vamo by'ettaka lyakulukuta ennyumba ya kyama basange ku ofiisi yabwe ekyengera opposite Orange City esimu 0704-80-0905. Musango gavumenti ez'ebitundu okukozesa ensimbi ezitayisiddwa mu mbalirira nga munnamateeka Erias Luyimba zinalukoola bwannyonnyola. Kimenya mateeka gavumenti ez'ebitundu okusaasaanya sente nga sente ezo tezimaze kuyita mu mbalirira eyisiddwa gavumenti ezo ez'ebitundu. Buli gavumenti ey'ekitundu erina kumala kuyisa mbalirira. Embalirira eyo y'erina okugobererwa nga gavumenti eyo esaasaanya sente. Ministry y'ebyobulamu yeraliikiridde olw'omuwendo gw'abakyala abazaala abaana bye bateetegekedde abaana ne batuuka n'okubulwa ekyokulya. Okusinziira ku ministry y'ebyobulamu, abaana akakadde 1,400 be bazaalibwa buli mwaka, wabula nti abaana 450 ku bano bazaalibwa embeera yaabwe bazaalibwa mu mbeera etali ng'enderere. Ministry y'ebyobulamu egamba nti ku baana 450 abazaalibwa buli mwaka mu butali bugenderevu, bazadde baabwe bali ebitundu 6 ku buli 10 bali mu myaka wakati w'emyaka 10 n'emyaka 19. Dr. Richard Mugahi, kamishona avunaanyizibwa kusomesa abantu ku ndwadde ez'abakyala, agambye nti obuzibu sinze kufa nnyo ku bakyala okulwawo okugenda mu malwaliro, era kye kivaako n'ebizibu nga pressure y'olubuto. Bleeding, tulabye bangi ba bleeding anafa. Singa wabeerawo akatundu akatini ak'omwana abadde atondeka ne kaganira munda, omukyala asobola bleedinga mpaka nafa omusaayi ne gugwamu. Ekyokubiri, akakatundu akasigaddeyo ebisigaddeyo tubiyita products of conception bisobola okufuna bacteria ne bitandika okufuna infection. Bwagenda kutuuka mu ddwaliro nga yenna alina infection onzeyaheb'obuvundu asobola okuwuna, naye nga obuwuka obu bacteria ne butambula ne bugenda eri mu tubes mu nseke amagi we gava ne bukwatirayo eyo ne bublokingayo, kakiba kitegeeza tajja kuddamu okuzaala kubanga ejiriva eri bwe likolerwa ne lijja ne liyita mu tube nga lijja for fertilization, ayinza obutaddamu okuzaala mulamu naye nga tazaala. Biyinza kufuna infections endala baziyita PID omugongo ogumuluma, obulamu bwe buyinza obutatereera bungi nga tazaala. Dr. Mugahi awabudde nti abakyala abasuubira okuzaala basaana okwettaniranga amalwaliro beekebejjebwe olw'okutaasa abaana abakyali mu mbuto. Bino bijjidde mu kiseera nga Uganda eteekateeka okuzuuna ku lw'okwefumiitiriza ku biyinza okukendeeza ku bizibu abakyala bye basinga okusanga nga bagenze okuzaala n'okuyamba abaana abazaalibwa okusigala nga balamu era nga
Mungkole eno government yeise mchivaita Safe Motherhood Conference bili abili mwena olukunga anurunaba unge na kuzomwezi abili mwendo mwezi guno kwekumi. Government yetese teso kumenya anukusanya webizimbe byonna ebikutemu bina bina masomero gaya gabo na basome okutase binzo kudirira ngebizimbe bino bigudde ne bikuba abayizi era ensimbi ezo kumenya ebimu kubizimbe ebyo abibukoma nsimbi bazifunye dda. Omusasi wa Femo Baraka Sebufu Junior kabitwe. Amasomero atano kwage nsanvu mwasatu aga government ebukoma nsimbi eno tegali na busolya era abayizi basomera miti olwachi buyaga okusula ebimu kubizimbe ku masomero ago mu mbeere eyo. Akulira ebyenjigiriza ebukoma nsimbi eno Zuwa Patrick ategezeza nti balagidwa okozesa ku nsimbi government zebawo okuddaabiriza amasomero bamenye era bajjewo ebimu kubizimbe ebyobulabe eri abasomi. Ziwa era agambye nti balagidwa n'okugula ebyuma ebizikiza omuliro babiteekeyo mu masomero ga gavumenti. Kinamba ng'ekisomesa obulabe okuba n'ebizimbe ebiri yegeyege n'omuliro ogwokya amaki amasomero era n'atulagira amasomero buli somero tuliteekemu ekyuma ekyo ekimyufu ekyo ne batuyigiriza engeri tulina okumenyamu ebizimbe ebyo biveewo nga tukola audit. Ekizimbe ne kimenyeka ne kikuba abaana be pa nga bateeka ku nkola ya kisaka lolo se beinjiniya we agaliddiyo waliwo omulabira aguluba okulaba nti waliyo kizimbe kigwa ne kigwira abaki nolwekyo bayinginiya bamaze dda mu balindi. Ebyokumenya ebizimbe ebikadde mu masomero ga gavumenti bijjidde mu kiseera ng'omubaka wa Bukoma Nsimbi South Ssaalongo Geoffrey Kayemba Solo gye buvuddeko bwe yabadde alambulaga mu ku masomero ga primary aga gavumenti mu kitundu kyakiikirira yasinzidde butayunja ku ssomero n'alaga okutya olw'ekimu ku bizimbe kye yasanzeemu abayizi ataabato nga naye kinaatera kugwa. Bwatyo Kayemba Solo oyo n'asaba ebizimbe ebyo biggalwe oba biddaabirizibwe nga tebinnakuba baana. Tukitegedde te district ye Bukoma Nsimbi yafunye obukadde 5 mu 5 ngezo za kuddaabiriza bizimbe nga naye tekimanyikiddwa oba binaddaabirizibwa oba binaamenyebwa kuba ababisomeramu bakikola lwa kubulwa kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubalaka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafa gacha basafama gakutusibwako Sedika Real Estate abatunda nokugula ettaka ku nguudo ez'enjawulo mu Uganda yonna basangibwa ku Galuleva Building ewa Kiso. Essimu noti musanvu noti biri nyasatu mwenda satu musanvu musanvu. Nga timu yesaza Buddu yetekera tekera mpira ogwa kabalizo gw'empaka za masaza ga Buganda mu bagenda okwambalaganira ne saza kya Gwenge na kuzomwezi bbiri omwezi ogwa November ku lwomukaaga luno mu kisaawe Nambole olwaliro Buddu ekenda kuzanya mu mpira ogw'omukwano n'Enkozi University mu kwongera okwetekera tekera kya Gwe. Omupiira guno ogenda kuzanyibwa mu kisaawe kya Kitovu Arena ku ssaawa 10 ez'olweggulo ng'okuyingira mu kisaawe kino kwa shilingi 15,000. Sentebe wa timu ya Buddu Lutaya Joseph asabye banna Buddu okujja mu bunji okuwagira timu yaabwe kubanga ensimbi ezinaava mu mupiira guno zigenda kukola kinene nnyo okugumiza timu eyo ate era nga guno gwe mupiira okugenda okusiibula timu eno okujja kuno okukuba enkambi mu Kampala. Mu mbeera y'emu Kyaggwe nayo olwaleero egenda kuzannya mu mupiira ogw'omukwano ne Express FC mukwano gw'abangi mu kisaawe kya Bishop Ssemukono ng'okuyingira nakwo kwa 15,000 ng'esigadde ennaku ntono ddala okutuuka ku fayino ya masaza. Egenda okubaawo ku lwomukaaga luno enteekateeka zonna ezisinga obungi ezijjiddwako engalo era nga abantu bangi batandise dda okugula tiketi mu bitundu gye zitundibwa. Okuyingira mu kisaawe Nambole ekyalangiriddwa nti kwa shilingi 2,000, 5,000 n'10,000. Buddu ne Kyaggwe baakuzannya ku ssaawa 9 ez'olweggulo ate nga Kyaddondo ne Buweekula baakuzannya ku ssaawa 5 ez'okunkya nga bo balwanira ekifo ekyokusatu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Kajjansi Progressive Secondary School eweza Kajjansi mailo 7 ku lw'entebe essimu noti 7 noti 6 emu mukaga emu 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 mukaga nga bali wamu ne Mchad Industries abakukolera Mchad Black Tea amajani kawomera ne Mchad Mchuzi Mix akanzali akazitoyimva bisange mu maduka gonna essimu noti 7 5 noti 6 8 emu.